okuliro okusaba ko kweyimirira abaka ba parliament Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya mu kooti enkulu e Masaka kuzzeemu olwaleero bannamateeka babaawaabirwa abakulembeddwamu omuloodi wa Kampala Erias Lukwago bawadde ensonga kkumi lwaki abaka balina okweyimirirwa muno mubaddemu endwadde ez'olukonvu baze balina nti balina okuteeseza abantu baabwe ssaako obuvune bwe baafuna nga baddamu okukwatibwa n'ensonga endala omuwabi wa gavumenti e Masaka Richard Birivumbuka afunvubidde n'asimbira ekkuuli ekyokuyimbula ababaka ng'agamba nti tebagondera mateeka. I replied, my lord is that they are not law-abiding citizens. And the reason is that? Beg your pardon, my lord. And therefore, it cannot be banked on my lord by this court to grant the applicant's prayer. Omubaka Segirinya ng'asinzira mu kkomera erya Murchison Bay eruzira gy'afunira obujjanjabi alaze ekigere kitandise okuvunda bw'atyo n'asaba omulamuzi okumuyimbula agenda afuna obujjanjabi obwetaagisa. Ate ye Alan Sewanyana ng'asinzira mu kkomera ekigo gy'ali ategeezezza omulamuzi nti bwe yali akwatibwa ab'ebyokwerinda baamutuusaako obuvune mu bitundu ebyensonyi n'asaba omulamuzi amukkirize amulage ku buvune buno wabula kino omulamuzi akigaanye nti ajja kwesittaza abaliwo. To the near post of Adonai, where you touch in my private bus. If you is permission, with your permission, I can take you out of the city. That is for another time. Omulamuzi Lawrence Tweyanze, abadde asuubirwa okusalawo okusaba kw'okweyimirirwa, wabula asabye obudde okwetegereza ensonga eziweereddwayo bannamateeka. Bwatyo nawe olunaku olwa bbalaza wiiki ejja ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'ekkumi okuwa okusalawo ku nsonga eno. They can be taken to where they can be treated well as we handle their matters. The ruling in this matter I was supposed to be today but we have delayed and I think it is prudent that the way you have submitted, the time that you had to submit, I also have the same time to write a ruling. Munnamateeka Erias Lukwago yennyamidde olwa tekinologiya kkooti gw'ekozesa eyalemesezza kkooti okutuula mu budde n'asaba bagira baddayo ku nkola ey'okuleeta abasibe mu kkooti. Lukwago ayagala ababaka bano babatwale mu malwaliro bafuna obujjanjabi obutegerekeka kubanga embeera yaabwe eyongera kuba bubi buli lukya. Ebyuma eby'omutimbagano byatabuse nnyo. Kye tulowooza nti bwe tunaaba tuli bakufuna obwenkanya mu bwangu tuddeyo ku analogo, tuddeyo ku sisimu yaffe. Ekirala, biki ebyatuuka ku organizize munda? Kubanga okuvunda okwo kuteekwa okubanga kulaga ekinene ekigenda maaso. So ekigo tebalina, ekigo kitalya Murchison Bay ruzira tebalina busobozi busobola kwekizamininga muntu ne bamanya oba alina blood clot, oba alina obuzibu ku mutima, oba alina obuzibu ku kibumba, oba alina obuzibu ku kataago. Kubanga buli bakuba bati ebikutuusibwako biba bingi. Kitukoze bubi omulamuzi okukkiriza omu n'alaga ekigere n'agana Alan okulaga bwe baamukuba obusajja bwe. Bandimulesise n'alaga obujulizi kwa ekkooti egendera ku bujulizi. Nebyonna bibaawo n'ebiggwa era abaana balina enjogera nti obusibe buggwa, bijja kuggwa.